Sawa zibera 11 ezoluggulo tosubwa Vuchi and Rinez bayitirifu DJ Jmo ne DJ Jmo studio mpya tuku ebya solo bimanyi studio ziba nyingi studio mpya tuku mulimu amapikipiki mulimu ebikimu ai banange it's too good. I'm telling you, get time. Sawa ziba 11 and watch Vuchi, Rinez and DJ Jmo. Tojja kwejisa music upbeat oli mvuka jakubanga yowengero vuka ne n'omuzeeyi ojja kutotowala ojja kudda buto, no question about it. Okay, katujja omuntu ono bagamba kituzi health drink ekyokunywa kyakakasibwa ekitongole ekyomutindo mu ggwanga guno ekya UNBS bakugamba nti kikolebwa mu katiko mu green tea ne muhane n'ebirala bingi ebikujja kwa amaanyi mu mubiri gwo. Bagamba nti akola mu kugogola emisuwa n'okuza obutwa mu mubiri, no question about it. Akacupa kamu akamiriza 300 kwagula nusu 10 ate kituzi health drink ali maduka gonduna ne mu supermarket zonna. Genda yo wali mu kikubo obenga ofuna ku kyokunywa kino bakiwute ko kuba bakikubuzeyo mu kyalo ng'ogamba nja kumuleta mutwale mu kikubo gyali. Bagamba nti oba bakubire ku simu 0787 30 oba 0787 mwenda ng'oli butwale manafa bakituzi abakugamba ni kituzi health drink. Have a healthy life. Dakika ziri 8 ezise ku ssaawa 2 ez'amakya g'olunaku olwalero ennaku z'omwezi 17 omwezi tuli mu gwa mukaaga omwaka 2020. Lwaki njogedde ebyo kino kye tuzzaako kirabika ng'ekizitowa naye ng'ate ge mazima agaliwo. Akakiiko aka budget committee kakulemberwa omwami Amos Lugoloobi bayise Minisita Matiya Kasaija agenda annyonnyole yeetondere eggwanga sinakindi atuke n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni naye amwetondere mbu okumuwuddisa. Emiwendo egyasomebwa mu mbalirira y'eggwanga eyakaggwa si gye gyali emituufu mbwe egyayisibwa akakiiko kano. Era bonna ababaka bali mu kwewuunya Minisita Matiya Kasaija ebintu bye yasoma byavaawa. Bwe bati bwe bagamba. Parliament egamba nti mu kutumbula okutunda ebyamaguzi ebweru w'eggwanga kye tuyita exporting, yo nga Parliament yali eyisizza obuwumbi 38 n'obukadde 5. Minisita Matiya Kasaija ye yavaayo n'ategeeza eggwanga nti ensimbi ezaali ziyisiddwa zaali obuwumbi 138. Beewuunya gye zaava. Ensimbi ez'okuyambako abakadde bagamba nti bo bayisa obuwumbi 66. Minisita Matiya Kasaija ye yayogera obukadde 17. Obuwumbi 17 bwe yayogera. Minisita ayongerako n'agamba nti ensimbi ez'okuyambako small and medium scale enterprises bo ze bayisa zaali obuwumbi 4. Minisita Matiya Kasaija yategeeza nti zaali obuwumbi 94 bwe yagamba. Bagamba nti bano beewuunya nnyo okulaba Minisita Matiya Kasaija ng'agamba nti budget eno yali etadde ebbali obuwumbi 673 okuyambako gavumenti okusasula amabanja so ng'ate bo baali bayisizza obukadde obuwumbi 4 bwe baali bayisizza mu budget eno. N'ebirala bingi naye kaakati kye baagala Minisita Matiya Kasaija yeetondere eggwanga omukulembeze w'eggwanga ate agenda abannyonnyole emiwendo gino wa atya Fedde enkuba temwagiraba tukizeeyo ko enkuba zaatonya mu mpapula naleetayo spare mwereetera emisango okubaddira enkuba temwagiraba nga tonakiwunzika katandike bwe tuti ababaka ba Parliament bwe bamala okuyisa ensimbi ez'ennyongereza okuyambako okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Ennyongereza ate yino endala yineze obuwumbi tudda kuwulya eri obukadde 2 buli mubaka bwe yafuna obuwumbi 10. N'ababaka nabo bakuba emmeeza ne bagamba nedda ezo sente tetuzirabangako, ffe tetuziyisanga nako temwalimu sente ezaffe, tuzeekangidde waneno ku flo bwe bagamba. So kakati ne ku mulundi guno
bekangidde Minisita Matiya Kasaija ndowooza ababaka abasigadde baali tebakitegedde bulungi naye ye mwami Amos Lugoloobi agamba si bwe byali yagenza okwekenneenya ebigambo ebyayogerwa n'emiwendo egyayogerwa nga gap difference nene kuba okuva ku buwumbi 225 gwe nosaawo obuwumbi 100 ezo sente nene nova ku buwumbi 94 noteekawo obuwumbi 4 ezo sente nyingi nova ku buwumbi 4 noteekawo 9 golwaki ova ku buwumbi 4 noteekawo 94 ezo sente agamba nti yazisala busazi ekyosooka yazongera zonna zabadde asoma yazongerako jukira nti budget towerabira nti tusubira supplementary budget tumusubira okuddayo mu parliament okubaasa sente za radio ne TV ate wabawo ne classified naye temumunenya kuba nti ebintu byatabukatabuka si yatonyesa enkuba buli wamu kansa alya paka ku busomyo teri yakyogera nako because it's normal okutegeka ebintu gati bengali mu Republic of Uganda it's normal naye minisita we yali enkuba yatonyawo nadduka n'abuna emiwabo ate ndowooza ne bamugamba ssebo ndwakuba nze yali ekomaawo nakirabako twali waliwo twali amazzi nga abantu bavudde mu society ez'enjawulo amazzi ne gayiika mu kolido yali mwana ng'anywa mineral water n'akiteeka wansi ecupa neegwa ne gayiikawo bwe gati ontegedde bwayonjo nnyo we twali naye engatto obuyonjo bwazo tezifaanagana kati omwana yava mu famire eteri ya kirasi nnyo heje n'agatambulira mu tawuni obukyafu n'abongera nayo gabadde go gatukula n'agalinyamu negagenda mu ettaka n'alyongera neŋŋamba let me study this omulala najja lwagalaba n'abeera shocked n'anoonya ekisiimuula n'agasiimuulawo when obwongo bwo bulikyali bumanyidde ekikyafu obuva ku bukamyala gyekatanga what's this water wansi naye ava mu nyumba agamba wano wonna tugenda kujja amawazaawo nastopping obukyafu obwo ontegere kyegamba kati obukyafu bwagenda ku bwongo bw'abantu baffe titebakyana kye balaba nobody saw nti enkuba bagamba enkuba erina okutonya who says this is the parliament of yeggwanga etudde tuli mu nsi yonna olunaku lwa bajeti bagisome Kenya bagisome Tanzania ne Rwanda ne Burundi mwenkuba ebastopinze mwenkuba yatonye yasomere dakika nga waliwo yasomere dakika nga 3 ng'agamba nino kisoma nga terina amuliko bano batambula badduka eno bano bewogoma enkuba nyabula senga empapula we ziba zayikamu amazzi budget eno baba na hard copies zokka tewabaawo soft copies ekyo njerega bujerezi nange mbadde embuuza amazzi gayika walala amazzi gayika mu bwongo bwaffe bannayuganda we don't longer see ekikugamba kino kituse kitya kati ngezo figa zoyogedde osobola okugenda mu parliament n'obasomera abantu figa nga bayisandala hayi awu n'omukulembeze w'eggwanga n'akikomentingako later tetukyalaba tulina obuzibu president singa ye yali yeesomedde kwolwo olunaku yali agenda kuswaluka naye yali abimanyi babikyusa ne musajja we enkuba nebatonyamu nobody made a comment about that enkuba eze tenti zeziri esobola okutuula mu parliament yeggwanga nga tesattira bwetyo senga bali abadduka omuntu agwa n'amenyeka n'afa enkuba terina weeyingirira mu figures zino eno ezayongezebwamu tugiveeko n'okuba enkuba terina weeyingiriramu kuba singa ebadde era wandigambye nti oba yagikola mulundi gumu kale 2 naye 3 enawe wawe 5 6 anti kyengamba ekivunze kiri walala naye kitulya buli wamu kati tukyalaba ebintu ng'ebyo tukyabira nga tutatalaba nkuba eri nti enkuba etuyikamu etya ffenna ontegedde palamenti yeggwanga enkuba etuyikamu etya netubanga omubaka oyo ng'asoma busomi oba muwulire oba mudduke nga babunya emiwabo betomera bekuŋŋanyiza wamu nga bwe tutakyakiraba ekyo nefiga bwe tutakyaziraba nabadde bambuuza ku bya Paulo Kafeero
nenkola comment nengamba Alex mukulu yawandika omuzannyo gwe 30 years of banana n'agamba nti abazzukulu balitubuuza mwakolawo ki did you do something titwalyanga banana 30 years of banana ontegedde nti afu twali banana netudda ne wakati ontegedde abazzukulu balitubuuza ti ebintu byatuvundako tuuka wano nga tetukyabiraba nakubiraba. Ekyo kitegeeza nti ababaka baffe bagenda kutuula but they are not good at research. Ekyewuunyisa bw'aba ya maintaininga omuwendo ogw'enkomeredde bali gwe baatuukako kuba bagamba ali ya 45 trillion bw'abanga emiwendo gino gyonna gyayongezebwamu naye n'asigala nga amaintaininze eno wansi nti budget ya 45 trillion zineene endala ezibadde zigenda okugwamu zibadde ziragawa kuba kitegeeza nti teri muntu abadde agenda kuzibuuza ezo zozeezo emiwendo gyongeddwamu naye toto waneno wansi eri constant tenaba kukyukako yadde ebintu binene bwe bibanga byali mu budget committee naye nga kyo mbuuza bubuuza yo budget ekyalina omugaso lwaki nedda omuntu yenna alina atalina budget aba talina nkulaakulana gyagenda kutuukako wakiri ogiteekawo gwe kennyini n'ogityoboola naye nga weeri lwakiri buliire ekigambo kyembadde yala wakiri okikozesezza ate olina okikozesa bubeera nga bakikozesa why do you sit down notumalira obudde bayisa budget ng'okino kikugenda okutambulira walalabye omugole w'effujjo bw'atyo akola budget n'ayita abantu bagende bateese ne bagamba zino sente za kino nadda nga yaguzeemu kagatto omugole mukyala nafuna ngatto omukolo guba gugwe amanyi byayagala anyume omugole yaba omukolo era balindira eno okugundi tebakuba bana yambadde gawuni banange yambadde muteesa birala akola birala anti n'abagole babategeera nti mwabavaako akuwa budget nga yabukadde 6 naye ng'akimanyi nti yabukadde 3 kati oba muziwezezza oba temuziwezezza yo omukolo gujja kutambula gujja kugenda maaso kati budget yaffe etuufize ku ekyo tutulira dda mu budget ne tuyita eggwanga lyonna ne kamera tuziteekako tv zonna ne zigenda nga tumanyidde ddala nti byetwogera tebigenda tutambuza wadde wanudde kubanga dettu ku Mande bali batuteddemu supplementary budget ey'okugula radio kati wano waliwo n'obuwumbi 1,600 obulina okuweebwa isi ku nteekateeka eno empya roadmap empya gye baleese baagala ensimbi ez'ennyongereza obuwumbi 1,600 bubayambeko okufacilitating. Omusajja gwe beesibyeko minister wa finance is well read yasoma bulungi eriki waffe Ssebalamu era budget eriki waffe Ssebalamu era budget agisoma bulungi ate agiteekamu ebisoko netunyumira agiteekamu ebisoko netunyumira naye olabira tekikyalina mugaso ne president yagendayo corona distance oba okyogeddeko baliyo ababaka nga bameka ate bali bangi ndowooza lwakuba tewaliwo kalawe nkate bali 400 tewaliwo ne kagundi 400 nga mwe musobola okutula 400 lwaki mugana makyaki okutuula by essentials by essential workers up sincerely kiwaliwo ekikyamu ekiri mu we are talking bad we not very bad budget nga tulaze nakyo njagala okunokolayo kiri muganya okugulawo amasinzizo enyumba za Mukama ez'okumusinzirizaamu ezizaamu empisa n'obuntu bulamu naye parliament yeetuula ogwo omukolo gwalimu abantu above 400 plus yeyo AIDS yo covid tabakwatirayo covid akwata bagenze mu church waliwo that medical distance and medical distance we are created in churches tuddayo ku kiri eri mwami Ssenkubuge kye twayogedde abantu omukulembeze w'eggwanga be yeebuuzaako ng'agenda kutandika lockdown eno bateeka okuba nga baamulaga obuzibu bwe bagenda okuyitamu nga babagadde bateeka okuba nga baproposing ebbanga balina okubagalirawo lino lyonna lya kugulubya kuwalula
covid kumukanyuga mu kalulu. Naye ate waliwo njagala onoonyeza ekifaananyi kya Namboole Independence Night. Sooli nga tujjudde ekisaawe kyonna, njagala kino ng'abantu tebalinnye wadde omu ku kaddo. Naye nga bayayaana okulaba okubeera close to their musumba. Wegeeserera bwe tuyitawo. Naawe wegeeserera Namboole yenna yali yeefuuse wegeeserera. Abantu bosobola okugamba nti temulinnya mu kisaawe. Ne watalinnyawe wadde gamba nti kale mwalimu bisatu. Abo si bangi nnyo. Ne mutabeeramu n'omu agendamu. Noga nti bw'obagamba nti mugende mu church mwewe space nti tebajja kuwuli. Naye minisita yabasudde mu bintu. Kubanga waneno ku talent support ababaka bagamba nti bo bakakasa obuwumbi 225 naye ye minisita n'abawa obuwumbi 1,000 okuva ku buwumbi 225. So kakati abalina talent ez'enjawulo mwe mwagudde mu bintu singa tewabaawo kikyusibwa mwagudde mu bintu. Naye oba kiki ekyaliwo minisita oba zali typing bayisa mmeka minisita n'agamba mmeka ku talent support. Ku talent support ababaka bayisa obuwumbi 225 bayisa mowa minisita n'abagamba mmeka. Nedda bayisa obuwumbi 1,000. Bayisa 1,000 minisita ye n'ayisa 225 from 1,000 kitegeeza yabongerako obusoba mu 1,000. Enkuba empapula za mutobako. Namboole twagala tumulabe tumukanyugeyo wali locus clascus bwatu bakiyita wali tuliddeko ekyo locus clascus kitegeeza nti omusango omukadde gwe gusala omupya. Omusango omukadde oguli unique bwe kubanga gwasalibwa bulungi tuba tugujjukira we gwali mu nsi yonna nti e India yaliyo omukyala eyakwana mutabani we omulamuzi n'asala nti mukyala yali mutuufu olw'ensonga ABCD bazisomanga ensonga ze zaali ntuufu mu mwaka gwa 8 egenda nokuba mwaka gwa 43 kati mu 2020 noona aba mutuufu. Kakati bwe bagenda okugujjayo bagenda okulanga circumstances ezo zennyini oli n'asobola okugujjukira n'aguteeka mu maaso g'omulamuzi omulamuzi n'asomamu nga byebyo bifaanagana. Omusango omukadde gwe gusala omupya asala awabuwinsala. Kati nange njagala kukozesa kesi yaffe eya Namboole nga tewaliwo byuma tewaliwo bisenge abantu baba bagambye bugambi awo temulinnyawo ne batalinnyawo. Abantu betugamba nti awo temulinnyawo ne batalinnyawo obagamba otya bagenda mu church n'obagamba temwerinaana ne beerinaana ng'ate abamu basabira na mu biwayi babiyita biwayi. Wekiwanga kyetaagisiza ne Kanani kikolebwa tugamba service ne Kanani wagazi oba odiibuuda budiibuuzi nanti oyinza okuba obuzibu oyinza okuba ng'okyayina ekifaananyi ky'abali eri abaaliyo kati bangi nnyo kati abali abaaliyo era beegattibwako omuwendo gwe gumu kati ezo ziba 2 era ziba 2. Yes, that is it. That is it. Tewali ebyo si byuma ebikutta abantu bakulaga how organized they can be, how law abiding they can be. Tewaliwo covid tewaliwo kiki n'omusumba abagambye tunayo omupiira ekisaawe bakyetaaga temukirinnyamu. Laba Kalangi bwekesaze kati abo ng'obagamba nti banagenda e Kanani ne beerinaana omusango omukadde gwe gusala omupya. And what happened there will happen at Rubaga, will happen at Namirembe nga Bishop ayogedde, will happen at Old Kampala nga Sheikh ayogedde, will happen elsewhere. Kituufu.
want to be in the presence of their God. Kyewuunyisa nti amawanga amalala ate agabadde nga ge tulaba ffe nga agatamanyi Katonda ate ge galwanirira Katonda okusanga ng'oganye ekkanisa wano president waffe Katonda amumanyi era tayinza kumala kusoma kwogera nga takwotezza Bayibuli naye nanti abamuli ku lusegere bo boogera ki waliwo yakimulukidde actually n'abo wenyini aba interreligious council Mwami Senkubuge bwe baleka bamulukidde namugamba naye muzeeyi kino ffe tululabe mbooti bwe tunajjanga wano ojja tuwangayo miliyoni 5 singa mama wange ajja mu ofiisi n'akugamba nti ndi mubbi osobola okundeka mu yaafiisi yo era buli lwoba ofuluma ogamba tugende mama wo najja naga tuli mubbi najja wano nga jesiri n'akugamba nti muwala wange mama wakuzaala nga mama wange anti agenda naawe ate lwaki akulekawo kakati kyekyo bali eri bennyini abeebuuzibwako balina ensonga ze baawaayo lwaki n'ekkanisa zirina okuggalwa bo gye bali ekkanisa wali zalina okuggalwa mu paniki eri yaliwo ne mu opening up yasooka ekkanisa zandibaddeko nkaajana okuddira ekkanisa ne tuziteeka mu biduula mu theatre mu show si kyekimu. Olaba minisita w'ebyenjigiriza yatuuka n'akadde akalangirira ddi abaana lwe bagenda okudda ku ssomero muzeeyi alyoka agambe nti abazzukulu bange bagira babeerawa ewaka ojjukira olunaku olwo ne maama naye yalimu mu kwogera kwa pulezidenti kitegeeza nti ye ekiki yali akirwanirira ye tafuddeeyo oba eggwanga linaayogera ki omukulembeze asazizaamu enteekateeka naye ye minisita w'ebyenjigiriza akyogedde era olaba muzeeyi akomawo agamba kale wagenda kubeerawo enzikiriziganya ku butya bwe mugenda okuba nga mukwasaganyaamu ebintu ebyenjawulo okulaba nti ekirwadde kino abo nabo bawadde amagezi bwe babeera bagala institutioni zaabwe zitandika okukola ne next year kitegeeza tebajja kutandika paka nga kalukawedde tunulira mukyala kyambadde wa gy'avudde n'abasuubuzi be yalwana naye alwana naye kaakati ekyebuuzibwa bannaffe banene abaliyo mu birala ebitannaba kuggulwawo bo boogera ki nsonga ki ez'enkizo ze bawadde omukulembeze okulaba nti kino kigenda mu maaso kale tebanayogera na mukulembeze naye minisitule y'ebyobulamu bavuddeyokko bo nga abeebuuzibwako nga lockdown egenda kutandika ne bamatiza bano ab'ebyobulamu nti kino na kino ne kino Dr. Jane Ruth woba ogenza osinkana omukulembeze teekawo kino ne kino balina sse kyekiri kyengambye nti kirimu bibiri nze ng'omuntu wa bulijjo either omuntu ono alina waafunira nga ye talaba bwetaavu oba si kyo ati kati wetwogera ku bwetaavu buno tetutunulira ssente zokka we tuba tuli ku makanisa ye alabika alaba nti either it is okay we tuba tetukuŋŋaana kasita oba nze ndi wange nsaba oba nali nakowakowadda nga njagala ka break oba ki oba si kyo nga kale tugambe kale bagezaako naye bagerezaako eyo off camera balabe nti nate baddamu kukola ki okuggulawo amasinzizo ag'enjawulo naye katukirize Mukama Katonda kikyo ffe tukulaze ekyokulabirako tuyinza kikukomezaawo nti abantu babeera mu church bawulira amaloboozi eddoboozi lyo yali ku kituuti baliwulira that is an example bannange tugenda kutandika tugenda kuddayo mu masinzizo naye bwe tuba tujja temwesanyukira ebyo byakwebwa mikono byakwebwa ebyo nno paapa bye yasooka okumenyawo okwagaliza munne emirembe ojjukira nga ekirwadde kyakajja twandigambye nti bye batya paapa yamenyawo okwagaliza munne emirembe okusembera bagaana okuwa omuntu akaliga directly okunywegera oba okusinza omusalaba Maama Maria Yosefu ebyo byonna babirekeraawo tebiriiyo ate nga ekanani tebibaddeeyo ekanani ebaddeyo kyakwebuuza omuntu bw'aba awulira bulungi nga akutte mu ngalo ekyo tubeera tufuna wiiki namba wano nga bwe twetegeka nga tugenda ekanani enamboole temwambala ngatto temugenda na mmere temujja na bucupa temujja na bulwamu tekola ne tubasomesa abantu we can teach people nze mbadde nsaba amasomero n'amasinzizo gave mu lwokaano luli olulala ab'amasomero bajjewo ebyejo ebyo bagamba tetuneetegeka tetukoze tutya pulezidenti ne kabineti ye
balabika tebali mu kupapizibwa kugulawo kasita bo ba politician tebajja kwagala kyogera era bajja gamba there's no politics in this ne politician kasita n'abantu waliwo kibayambira the incumbents ba MP abali mu buyinza bakansala abali mu buyinza bwe kiba kibayamba obutagenda mu campaign ziri open tosubira gwanga kugulawo paka nga akalulu kawedde ebintu bino byawukana bwe biti bino byonna tubyogera lindako katono bino byonna tubyogera lwa electoral commission byayogedde tubadde tetwogera bwe tuti katugenda maaso amasinzizo n'amasomero process y'okugulawo eyawukana amasomero baali bagatadde naye ekigasibye ssente tetuyinza gamba nti resources ze zitaliiwo mmere bikoze bitya kuba byonna byonna byetoloolera ku ssente omuzadde agamba sirina ssente n'omusomesa naye wuyo agamba talina ssente ezisobola okukola biri byonna byonna naye ekyo ekyamasinzizo tebannabawadde nakinyegako amasinzizo we gawukanira enjaku kusaba oyite break gwenyini giyite ti amasinzizo we gawukanira ku masomero amasomero geetaaga ssente so nga ate ffe okugenda ewa mukama tewali ssente zeetaagisa mu bufunze nti n'omuzadde abazze n'omwana mu ssinzizo omusumba oba sheiki bw'amugamba nti beera n'omwana wo kitegeeza ajja mukuumira awo wakola ki waali kitegeeza nti ensonga y'amasinzizo ekyali untouched weraze ey'amasomero yo yaggulwawo naye ng'obuzibu buva ku ki ku ssente tugenda kuba nga tuwumulamukko katono katukulekere obudakiika butono nnyo ofumiitirize ku bye tuva okwogerako kati n'ettaga lyali mu mbalirire y'akasomebwa oluvannyuma tujja kudda tutandikirawo Vuchi Nedines ojja kubanga obaagala nnyo nga bwekitegeera essaawa zibeera 11 eggulo try gezaako bugeza olunaku olwaleero kagambe nga tutukulaba ku ganga eno ogiteekeko ojja kunyumirwa mwanatu tukugamba nti si kyekyokka tukyakuleetera ebipya ebirala bingi nnyo ojja kulanga bi unfolding mpolampola era nga tubikola for your own good omukyalo ono muwa amagezi aliwa deputy mayor tannasalawo akola omutima gwese gumugamba president yamunominatinze anti kakati wanagamba nti ye akyali deputy wa Lord Mayor Elias Lukwago ati the pressure reaction ya Lord Mayor yabadde enzibu anti era okutya ebiseera ebisinga kwe kutukuumira mu kubonaabona kwe tuteetegekedde akole kyawuliriramu emirembe muwa amagezi leka muleka mukatu tula wansi zibiriza ako katunze kamukolere mathematics ne mathematics omukyala abadde Lord Mayor deputy minister Mulamba ow'ensonga z'ekikula ky'abantu kansala naye kati bwe tudda mu kalulu akampeininga ga kansala ave mu Lord Mayor akampeininga ga Lord Mayor ba MP bakampeininga ga ba MP yakampeininga ngani ga kansala ekisinga okuluma kikina ayinza okuyitamu ayinza obutayitamu ayinza okujja abawala abatobi bakansala babaagala nnyo ne bamukuba akalulu ku tiketi ya people power akalulu toweerabira nti kagenda kubeera scientific kalonyezebwa ku radio na TV ng'osasudde oyinza okugwa n'otodda pulezidenti akuwadde ekivu kontrakiti ya emyaka 5 watyanga yabadde meeya addako nga Elias Lukwago abadde agenda mukwasa ente bamusikire kati naffe tukimanyi nti yabadde tayinza kuwangula nga Lord Mayor alagidde Dr. Sam Nayamba wa Mukama Nayamba kukolera ekyokunywa ekya Mukama Nayamba kigula nusu 10 lwokka ojja kisanga ku dduka eri kuli okumpi oba supermarket yonna ekuliraanye n'olwekyo kinywe kirungi kyakakasibwa ekitongole ekivunanyizibwa ku mutindo mu ggwanga ki UNBS okumanya ebisingawo 0755560047 oba 0780174416 oye Dr. Sam Nayamba nga tunzika ensonga y'embalirira gye tubaddeko mwebale nnyo abali ku YouTube waliwo comments zenjagala okusoma wano z'abantu nga 3 zituwe zikwatagana ku mbalirira Natasha Ali Jordan katutandike ne Twesije abroad agamba nti it's terrible Kasaija you've sold our country like that shame kakati wano waliwo agambye nti agenze maaso n'agamba nti our MPs just take their seats no research mwatyo bwagamba agenze maaso n'ayongerezaako ng'agamba nti
This guy had 2 budgets, such that if someone cites different figures, he apologizes and reads us the actual what a mushuma. Yalina budgets 2. Nasooka n'agezesa nayogera emiwendo egitali gyejjo n'alindirira abeewo agamba n'alaba nga teri mbu akola ki agamba n'agenda mu maaso n'agisoma bajeti negwayo n'agiggusa nga bwetu befaananye ya bituli ya biraka tekwatagana n'ekyo kye tubadde tumanyi. Pozi ababaka tebaba na kopi naba tebagoberera. Everything is wrong. Ababaka bayisa birala. Ono asomye birala. Ate nabyo byennyini byasomye tumanyi tebiyinza ku standing for 3 months. Naye nga toto yeeyo agenda kuzaayo akole supplementary budget. Mbadde nkutandise ku mukyala gundi obadde ogambye nti watyanga yabadde agenda okusikira bwa road mayor tebabusikira nyabo. Anti kumukampeyiningira nedda era ngamba road mayor w'e Kampala omukulu Elias naye twali tugenda mukyaza wano olunaku lwaleero era confirm is on Monday naye naafuna meeting today mukamba akaluka omulundi guno akegendereze yali atusuubiza nti agenda kuba president nembadde nti saawa yandibadde etuuse yandibadde anegotiatinga ne Bobi Wine so si Besigye okola atya Bobi Wine amulekere Besigye yandibadde yekino yakivaamu dda Besigye talina kivaamu kati Lukwago yandibadde agenda kuba president kati bw'ogenda kuba ne n'ababiri bo badde ulira cool down argument mali gikozesa nnyo nga tuli ku nsonga za kafeero nga ngamba abantu emotions tezifuga reason let us reason it out ontegedde ate na reason ngasuka nasika ebikawe emirundi 3 lwaki Peter Sematimba yawangula Busiro South. Busiro South is predominantly movement DP constituency yagira ku NRM kubanga Paul Kawanga simongerere yali MP waayo yabakatuliki ba DP guni nagendayo omutaka Mubanda kubanga emyaka egyo 96 Uganda yonna yali ya movement. There was no DP, there was no nothing. Nagidamu era emba yagifuga yagiremu emirundi 2 constituency eyo. Kakati naddamu 201 Musisi n'amukuba etali okutambula edemba katuliki omugenzi Musisi n'amukuba. Musisi bambi n'afa mangu akalune kaddamu omwana wa Musisi n'agenda emirundi 2. Mwana Musisi wavaayo ne bakola ensobi ne baleeta mutowe. Ensobi weva ekubisa DP. Baleeta mutowe nga taata wa yaliko ono mulanadako ati baleeta omuto nedda abantu ne bakayana. Nebera yaba DP abalaba amaanyi 3 nga nenjala kwali abesimba mu constituency yemu. Kati njala kukozesa kugambye musango omukadde gwe gusala omupya. Lord Mayor wa amaanyi nnyo era nabadde njala musanga mu kimugambe. Naye don't underestimate omuntu ayitibwa Latif Sebagala. Ayagala ekifo kya Lord Mayor. Don't underestimate omuntu ayitibwa Jose Chameleone. Kisesa naye nga atayinza okuyitawo ayina abantu abagenda omugoberera era nkugambye akalulu kano kagenda tusuba party driver abagizi ba Chameleone nga bagenda n'engeri gyagenda campaigning nga tetugirabye oba kyekimu ku kyaviiriddeko akalulu okufuuka scientific kuba bayimbi bangi leeta oyo oleete ali yekata nabuna ayanyega Sebaana Kizito toberabira nti alina emirandira gye Democratic Party kyokka atayambadde yero otegera nti oyo muntu candidate muzibu nnyo oyo Elias batugambe waliwo ani aliyo Robert Mutebi tanaba kumufuna otegera kyegamba it's a bit akalulu ennaku zino kakyusa ekifaananyi kava ku mirandira gya political parties kava ku mirandira gy'abantu sekinoomu n'emirimu gye bakola kati kayingira mu nsawo z'abantu bwe bweraliikirivu abagenda okwesimbawo bwe balina nti luli ababaka babalonda n'avaayo mu constituency najja n'asetolinga eno akalulu bwe kaba kanaatera n'agenda amanyi ti campaign bwe zinatandika ajja kugaba ku kana akalulu akali scientific kafevalinga Lord Mayor kafevalinga
incumbent wali agenda kuba muzibu nnyo okujjawo ogenda kusanga yabadde ku mimwa gy'abantu abantu gwe bamanyi kati sebanakiza naye amumanyi okujja kugwali mu mawulire latifu oli ejja mumulaba agambe ate ekifaananyi kyono kyabuze ono weekawempe talina budde kumatiza abantu kati nti tali kawempe naye bwe mba ntambula era omuwa amagezi yandibadde asigalayo ekawempe we bwe mba nga neesimbyewo nga ngenda kuba nga ntambula nzekko oba n'omuntu omulala omuddo tuddo ekyo bakigaana nga sigenda kuŋŋaanya bantu kakuyegere bagigaana kasitamba ndowooza ne drive tebajja zigaana bwe nsala amagezi nga sikuŋŋaanyiza bantu ndowooza ne drive anti ze mpita drive anti ekiyinza okugaanisa ekyo ekigezeemu nti omuntu bw'awulira nga afuluma ng'agoberera gye kiraga gye ndaga ekidongo gye kigenda gye kinankomya osanga nnyinza okuggyayoka ebitaano bya sukaali oba kakoota ka sukaali naye ngamba ono nga wolaba omubulizi w'enjiri osanga mukama yeebazibwe nange yesu akwagala awo mpolampola nga siyakulekaana anti abo kiraga ba hard workers agenda okukonkona emiruka gyonna egyekampala naye nga buli woogenda era ovaawo ne kiro ya sukaali olekawo bwe tukuzula nti ebigabo era tukuvunaana ingini yabalimu ezo yakikolako ekyo ng'anoonya akalulu akamuleeta mu ntebe yaliwo oyo ingini yabalimu ezo meya w'enakawo ono waffe w'enakawo yabadde ku tv jojuzi yatambulangako ng'abuuza ku batuuze ng'agenda agaba ebintu muwabi ng'abuuza ku batuuze ng'abeeyo omulimu tya enze inginiya wammwe balinga bakikola akaluluko bwa lord mayor akyali very popular naye aleme katwala for granted nga mulimu Jose Chameleone nga mulimu Sebana Kizito nga mulimu Latifu Sebagala and incidentally popularity y'omuntu tugirabira ku kimu by'obufuzi eddoboozi eryakomandinza abantu okuleekaana lyabadde lya Lord Mayor feesi eyakulembeddemu eyatongoza omukolo gw'okuleekaana yabadde ya Kanokiza Besigye bameka abagoberedde baleekaana ddi bali bakutandika ku lwokubiri yesterday era batandise bameka abaleekaanye anti kati otyo okuŋŋamba njagala gezaako kudifininga nti bakubira campaign okuleekaana kwa ssaawa mmeka wona owulirira oba kiro oba misana kati tekuli ssaawa batugambye tekuli ssaawa tekuli uniform 7 ogw'emisana waliwo okulya ekyenkya omulamwa gwe guno owulira ng'enjala ekuluma anti munakikola noleekana ku ssaawa 4 bajja kukwata nti kyebagala Uganda yonayo nesaanikirwe kati gwewa wano bw'oleekana ssaawa emu ey'okumakya waliwo agenda okweyungako ku dakiika 3 waliwo agenda okweyungako kibako essaawa kya ssaawa 7 naye gweotya ekyogero gya olowooza bajja kukwata nti obikubira kampeyini ekintu ekitegeeza nabo tebamanyi nti tuli ekyenkya balowooza tulya kimu ssaawa 7 to create an impact munefu essaawa emu bakikolerako dda nekifulopinga bw'oba oyagala kukulembera luli bakigamba oba saa 11 tibuli ali mu mmotoka fuwa eŋŋombe ali lundi kati katogo ali mu mmotoka ŋŋombe ali ku pikipiki ŋŋombe ali mu fumbiro seppiti abadde ali ku meeza esowaani kweri naye nga tekuli mmere kwata sowaani na fooko byonna biri awo naye bantu bange mu bitundu ebyenjawulo babadde nga babikuba ewa netutabalaba anti ogenze n'ogamba nti meya akyali popular kati mbadde ngezaako okwebuuza popularity y'omuntu mu byobufuzi tugirabira ku ki neŋŋamba nti eddoboozi eryakomandinze erya deliverynze kaŋŋambe eddoboozi erya deliverynze message y'okukola ki yajemuli tuleekaane lyabadde lya Lord Mayor figa eyavuddeyo okutongoza ekintu kino yabadde ya Kanokiza Besigye owaffe gwe tumanya atambula agamba obugambe omusajja agende tyagende netukola ki fenna netugoberera naye olaba omusajja ono gwe batutta ono gwe bayuliza engoyi ono omusajja mukulu ono be bamu ku 5 tufunire Besigye oyo mu munyo ku 3 be bamu ku bantu nga 5 10 babadde bangi tebabadde 5 babateekeyo babale badde nga 105 105 ESPD okay nga 10 obaze ne ba passers bayi tusulire ebifaananyi ebyo katono
Story twagise Besigye. Naye kakati kyengezaako okubuuza Besigye munyo kusatu. Abo abantu basatu. Kati musajja wattu naye ndowooza ebijaketi bye si bya muvumba. Abantu 1200. Balabika babitya baabo bantu bayitirivu naye nga balagawa. Ekizibu ekikirimu nti okufuuwa vuvuzera masiki oba ogigyeko. Naye vuvuzera yiyo togenda gyazika mulala. Ate gwofuuyira. Naye ng'enjala ekuluma ng'osonda omukka ogufuuwa vuvuzera. Obalaba abo boolaba kati abamu ku bo balabika bannakigwanyizi abajja kujja mu bwa kansala bajja kujja mu biki abo bonna abali awo abamu ku bo tebalina yadde n'ekikumi baagala Kanokiza Besigye abeeko nekyabawa. Tukkirize tugaane COVID-19 watuuse yashepinze ensi nenjogera biyinza okuba nga tebyagalwa naye COVID-19 ashepinze endowooza z'abantu abantu tebakyalina budde bwako olaba abamu abayimiridde bagamba oba batuwadde akasente kaffe tuve wano. Abantu bakyusizza endowooza n'engeri gye balabamu ebintu ebyenjawulo. N'abasirikale bagamba yiyi nga tetulaba bantu bakunyweza. Kati popularity kyeki kitegeeza ki? Kubanga message eyo yabadde delivered waliwo ne gwe nalabye ng'agyogera mu Lulugwala, bagyogedde mu Luganda, Omusoga yagitegedde, buli muntu Ssekinomu yagitegedde. Ekyo bakikolako n'ekigaana. Naye nga lwaki kigaana kitegeeza nti mpola mpola agenda fadinga off politically. Ekyo ayino kitunulamu ayino kikuba mu tooki. Awo wengambira nti Bobi Wine mubaka ow'Ekyaddondo yandibadde akamulekera. Ani aleka? Omubaka Bobi Wine alekere Kanokiza Besigye yabakwata bendera bwe babeera beegasse ng'obudde ku kyamawo kyagaana. Aleme kuwonoona career ye kati failure ye tuleme tandika gibalira kati ku 2021. Sirikali wono ku gaali. Ge mazima abantu ge batayagala kuwulira. Ngani alekera ani? Bobi alekere Besigye yabakwata bendera. Amulekere leero n'ekisanja ekiddako alyoka ajja mu kiri nga waliyo ba flag bearers. Abalala bajja kubanga abazze. Anti yajja kuba akyaliwo. Omuyimbi ajja kujja oba mu kyo omulala oba musajja ajja kuva Mengeeyo ng'ayogera bulungi. Amazima agakaawa ge gano kubiriwo kati Bobi tayinza kuwangula kalulu ka 2021. Amazima agakaawa ge gano kino bwe ekiseera kye. Ekyokuvaayo bamulabe. Naye afune ekyogezi ayinza okuwangula. Ejjiiko tugiyite nga jjiiko. Amazima gali nti akadde kano omanyi waliwo ebintu bye tasobola kwewala na kwegaana. Okimanyi nti akadde kano buli ekikolebwa gavumenti omuntu aba alaba nti Museveni yakikoze nga candidate flag bearer w'ekibiina kya NRM. Gavumenti ewa n'ensimbi zino ze bagenda okuteeka mu busakozi oli aba alaba NRM etuwadde Museveni yatuwa akawunga. Bo batuwa gavumenti ewa abantu bayo nga gavumenti naye omuntu wa receiving aba alaba NRM nti yemuwadde kitegeeza ki eyo campaign indirectly ekyo tekyewalika. Kakati ate Bobi Wine musajja watu agenda kubeera ku radio na TV. Akaje emirundi emeka. Sena. Ine kalino mazima genyino damu nawo tugamita dogo okutano. Akomewo. Anti kakati kino kye tuliko omulundi guno. Tukkirize tugaane NRM emaze okusimba emirandira. Bano bajja kuwada ko kuweza. Sinze isisinze kinayo okusinzira ku kiriwo. Besigye lwaki takoppa abasajja enkwatangabo. Atya. Akoppa abasajja enkwatangabo. Akikola atya. Agambye nkivuddemu akiveemu. Ate era ne Bobi waba mugezi. Akadde kana akole omutima gwa bulungi bwansi. Kwagamaliro omuliro gwo nagenda guddawa. Kale bakiwe lukwago. Ave ku bwa meya javuganye eno. Kuba tugambye omulabamu ekifaananyi ekyo. Akadde kano candidate ali ku ludda lwa opposition gwe tulaba ina potential sobola okuwangula kati akalulu. Ye Honorable Kyagulanyi Bobi Wine. Baleme kumujajamya kati bafune engeri gye batuulamu awo mu lukiiko basigale nga abagenda okuyitamu ku saidi ya Bobi be bano ba Kyagulanyi be bakansala Kyagulanyi bobanga olina omuntu wakuwulirira temuwuliza Fedde byabagamba anti bwe yesimbawo kati tagenda kuwangula bwa president ate n'Ekyaddondo taddayo agenda kusigala ng'aliwa nga politician ng'ali awo mu bbanga naye ng'atejjukira nti abantu be bonna bagenda kuyitamu bano babaka bakansala baani abagira ku power
bonna bagenda kuyitamu era bino byonna byolaba nti covid ayingidde mu kalulu kaffe tebatidde Besigye akajja emirundi ena walulabye nga babiyiyayeeyo Honorable Kyagulanyi talina kyagenda mukkiriza dde ogwokutaano kubanga abantu Kyagulanyi amulekere nga musomera abantu abayambibwa nga mugerese musomera Abagalatiya 3 olusooka olaba budget ani yakuloga olaba ensimbi zinene ezateekeddwa ezigenda okuyambako ku basuubuzi abawansi ziyinza okuyita mangu ziyinza okufulumizibwa mangu okusinga ku ziri ery'endala ezigenda bitongole ojukira n'ekyadono mwali mugamba tajja saalimu ate mutuyinza tunagenda muanzadi yaffe netujjayo mugamba tasobola anabaddawa Besigye namusekerera namboze namugobaganya nagenda ewaani tugamba nti okuwangula possibility yaliwo naye ng'endabikaye nga tulaba si yabwa Honorable mbu naye nakisurprisinga n'akyuka mwebale nnyo okubanga mutambudde naffe mu mujjo ku makya olunaku olwaleero naye ebya opposition ebyokuleeta candidate omu ebyo bikyakalubamuko Ssenkagale w'ekibiina kya DP agamba nti bano abeegasse zandibanga nku ezirimu obuwuka buno bwe butambula namanya yagambye beegatte tubakubire wamu ani nnyini nku anaaliibwa obuwuka kibuuzo kiri awo mubeere bulungi ku ssaawa 10:30 tugenda kubanga tusisinkana mu munnyo ogw'ebunaayira wano ku Salt TV enkwe zirimu obuwuka nga nzibu kubanga Abaganda baagamba weetyabidde akalimu obuwuka ani nnyini nku ani agenda ozisonsekamu obuwuka bumutambulireko omubaka Kyagulanyi bw'aba yakutta abannyini nku omubaka Kyagulanyi amaloboozi jagawulira mangi nnyo nenze ngamba kino kyekiseera kyo era kikozese bulungi ng'olona bya Solo TV olunaku olwaleero gezaako okusaawa 11 olabe new power new force ku airwaves zaffe ojja kunyumirwa the gang sigenda kutukawa mukama abampera omukisa bye bye